Uwebali nyugo ina atwe kumideko waneno akumukutu ate abao lyao munange nkomyewo ate okulabikanga ate nkuwa updates ezenjawulo updates ku updates updates ku updates wanoka ano munange olabikanga ate munange ozisanga era oyinza okubanga ozifuna Hope Shifa Dero ndese ga Hope Shifa ono ye mukyala munange akola program gye bayita weewunyise omwagalwawo akola surprise munange ono yayingizawo omusajja omupya muyite branding weba motoka zino tujja gamba nti ze ziri zikadlaka ze zino zi Range Rover ono sipsam anti kati muli yomwebuza owayani owayani ono bamuyita Steve Sente Stinsente, omwana alina sente, aina enyama, aina akanyama, yakola akanyama. Buno simu nyama nyama, ono mwana mbulenzi munange, yekolera akanyama. Tukoza yoza, mwana mwala Hope Shifa okulabikanga ate munange, wala isenga otuka kukula. Eri wano munange, abasajja abali ngono tebasangika, ono goinza okugamba nti ye mwami ali perfect. Ngambi nkudiramu ye mwami ali perfect pamita Steam Sente munange era munange watu wade bakwataganya kumali banka naye lwe yasazeewo bwatyo amulage in public munange babadde ku trip eri sidezeri German bwe batyo nga bayiseemu balabikanga abagenze kulabikanga abali akubulamu nga bw'omulabaawo mu bifaananyi n'obutambi mpolampola nga mbukutera omusuliyayo kamu kamu kanya kasavu kanyama Hope Shifa bwato ali musanyu eritenganika kati kino bakye tuyinza okugamba nti yawonye bali bagundi omuntu nga azaliwa n'emikisa anti no munange bino byonna byonna obeera obisuubira mwana muwala ono omutima gwe mulungi olw'ebyo byazzenga akola byazzenga akolera abantu byazzenga akolera abantu abatali omu abatali babiri munange bwatyo mukama bw'abanga amusasuddemu bw'ati tumwagaliza emikisa munange mu relationship ye eno gy'oyinza okuyita empya gwe abadde atagimanyi naye nga ky'omanya bamaze akabanga nga bakwatagana naye nga womanyi Hope Shifa oboolyawo n'omwami w'ono munnange ebintu bye babirute mpolampola webatuukiddeo kiragira mu public munnange nga bamalidde ddala ddala ebbanga nga bano bali bonna omwana mulinzi ono kyeyagala okutegeezaamu yakolamu be bali bakakole sibya mbu sibya gundi mbu ate sente za gundi ntula mbutuzi alina mu sente ze era nga obalabawo bawadde emunange ku trip sidezeri eri mu Bugirimani mwana mwala Hope Shifa olidde sente mwana mwala Hope Shifa weyagadde naye nga tukwagaliza misima byokka tukwagaliza bisima byokka kwebyo byonna byozookola omutima gw'omulungi awo gwe wegukutuusiza munnange nzijukira emabega kawa kama akawedde kayiseeko bwatyo omwana muwala ono yategekera mwana muwala Joel ya Wasipak TV n'amutegekera ba baby shower era n'amuwa ebirabo eby'ebbeeyi n'akola ebintu ebisinga egamba omutima gwe mulungi gwakwagaliza ky'ovaolaba anaffe engaffe waneno munnange tuvuddeyo ne tulabika nga tumwozaayoza olw'okutuuka ku kkula eryo era ng'essaawa yonna kye mmanyi era kye mmusabira alabike nga ate munnange kino akifuula official tulabike nga ate tukutuusaako buli kimu naye nga omwana muwala Hope Shifa yeeyo era kye kiriwo kati zi updates eziriwo njagala mmukwe wano mukulekere mu butambi obumu olabike nga ate osigala okyamulaba olabe embeera ze ne kye baliko e German side wali eri mu German nga bwe batyo batambuza ekintu kino mu ngeri enjawulo. What's the name of the tower? This building? Bamba. Okay.
kawombe byonna kambikole. Ate weather nunje. It's not January 2015. Ogamiechi? Kevin ne Laura bali ba 25th January 2015. That's when they locked. Omukwano gwabwe ne baguggala. Bannanga ofushifa ng'onjirira. Omulabye? 2021. Omukwano gukyali fresh. Omukwano. Nene banne angate yaleeta kino.